Yes, omulabi wa Al Media Africa nkwaniriza konyowe bali kubera nga atera ushatwe ku midde koshe nkugamba ashiri ekintu kimu kyokka nti sobola ogenda ku social media handles zaffe osobola okubanga atenga ovaayo osashinga ku Al Media Africa osubscribinge olikinge okommentinge buli kimu sobola okubanga atenga kivaayo kigenda mu maaso bulungi nnyo nze kenyiri bampita menya brand nsobola okubanga atenga ovaayo nyingirawo ne sports updates wano ku Al Media Africa mchimo jene na kubanga atengo vayo nga te oshitegea mbunje chini kutambula msonga za fezebe mzanyo oruna kuluno oruare kwa teseno oruna ku orajo raise mchimo jene kusobolo kubanga atengo vayo nga te ochifuna mbunje njaga kubanga atengo vayo mkutegeza nti otasobolo kubanga atengo tupaya tuwe ane mpila jafija sobolo kubanga atengo jivaji sambiwa kuna kulaba do rajo raise twasobola okubanga atenga tubatwa ba club ya Arsenal yasobola okubanga atenga vayo ekwato omuntu wayo ne muutra goza bade sat kubwerere era twasobola okubanga atenga tubayo tulaba nga omusambi go bayita Bukayo Saka yasobola okubanga atenga vaya teba goal mudashika ya 45 ne tulaba omusambi go bayita Trossard na yasobola okubanga atenga valenge alenga akatimba mudashika ya 7 ne tulaba omusambi go bayita Declan Rice na yasobola okubanga atenga vaya alenga akatimba mudashika yabadde ya savu mumusa yaza dashika yabadde ya chena mumusavu we bitu bya sobodo kubanga atenga vya bitambula unakola abadde rwajo naye e club wene ya Arsenal unakola abadde rwajo ya ya wangu do mpira jukira ati club ya Arsenal e club ya Manchester City bali mu race oro kubanga atenga vya ba wangu le chikopo echo njagala kubanga atenga ambayo chikutegeza bulungi ti bali mu race jukira e club ya Liverpool chia bikayo ya bivamo echo njagala kubanga atenga ambayo chikutegeza e club ya Manchester City nayo una kulaba dero ajili yasobola okubanga atenga vayo ewangula omupira gwayo era yasobola okubanga atenga vayo kuba club ya Wolves goals abade 5 kwemu bomusamiko baita Haaland akuba goals abade 4 na 2 ya so ogumpira nakugwa yasobola okubanga atenga vayo kutambula we kuja club ya Arsenal bawangu do mpira gwabo era kati saa zomali ku table wagulu ne points chinana mosatera nga basinga ko club ya Manchester City go point yeri amura kati club ya Man City info cha 2 ne points zili chinana mo biliade nga club ya Arsenal singako club ya Manchester City mpira guli gumu gwoka jukira club ya Arsenal yo singako club ya Manchester City omupira gumu na ye abasambi babade basanyufu nyo naba wagizwa club ya Arsenal ngi yasobola kubanga atenga vaye wangulo mpira gwayo era basobola kubanga atenga vaye balaga obwagizi eri abasambi ba club ya Arsenal nga balaga ntino babagalize chikopo okusobola kubanga atenga vaye bachiwangula ya denga club ya Manchester City eri kusobola kubanga atenga vaya bateka ko omupira erikusobola kubanga atenga vaya bateka ko erikubagobera ddala nga terikusobola kubanga atenga vayo ngate ebalekeza obwe club ya Manchester City eno wetuba tugenze ko mulimu nda club ya Manchester City omtenso wayo go baita Pep Guardiola ya vude nategeza bawagizi ba club ya Arsenal ndiyaza abule nategeza bawagizi ba club ya Manchester City na bategeza ntino ayagala kubanga atenga vayo ngate abategeza kintu kimushoka nti ye aze kutendeka mupira talimu mpalana mbuno muye ayagala kubanga atenga vale mesa mutabaniwe nedda ya vudeni ategeza nga wagenda kubanga atenga vayo atende ko mpira wali club ya Manchester City oba wangula chiko pagenda kubanga atenga vayo chiwangu ya club ya Manchester City sosa genda kubanga atenga vayo adao muna lekere Arsenal mpira asobola kubanga atenga vayo kulachi ngate awangula chiko pecho Pep Guardiola wati wasomoda kubanga atenga vayo tegeza una kuno olwalero ya bityo yasobola okubanga atenga vayo bitambula wali ku club ya Manchester City club ya Arsenal Declan Rice wali wansi yavule nategeza ntibo bali ku kintu kimu kyokka kya kusobola kubanga atenga vayo bagoba mpira jabo gisigaddeyo jukira club ya Arsenal eza club ya Manchester City ogo mpira eza club ya Manchester United ogo mpira ekyo njagala chikutegeza mu mpira club ya Arsenal gesigaziza ina club ya Manchester United ina club ya Everton kubanga atenga vayo ewangula emipira eje sobola kubanga atenga vayo erage ntino ena eyagala kubanga atenga vayo ngate ewangula ekikopo kya Premier League ekya season jukira nye season yeye wede era club ya Manchester City yenyine eno yasobola kubanga atenga vayo crash ngate balemesa tujukira nti twali ao tulaba ao Bukayo Saka yasobola kubanga atenga vayo akuba penalty bali basaba club ya West Ham
season yowede ne basobola kubanga tinga vayo bakola chi ngate bamisinga ekikopo kya last season so season yeno bakumyewo nga bagala chikopo ya denga club yao yali club ya Aston Villa yes yali club ya Aston Villa sobola kubanga tinga vayo kwa chi ngate ebalinya mukawe gele nkatsawa zino bali mukusobola kubanga tinga vayo betereza bunayo onakulwaje basobola kubanga tinga vayo bakubo muntu wayo muntu goals zabade insatu kubwerere club ya Manchester City nayo yali sobola kubanga tinga vayo kwa chi ngate wangula umpira gwayo bulungi nebisobola kubanga atinga bayi bitambulira ompola ompola webiti byatambude wali ku Premier League subira kati sazino abantu abasinga bagala kuulira ani ayagala kubanga atinga bantu ale chikopo mures muri mu club ya Arsenal ne mbera mu club ya Manchester City cyo njagala kubanga atinga bantu chikutegeza bo amaniyo tugenda ku musanyi bwo amaniyo gwe tugenda kusanga mu kifo cha mukaga kati gwe bino tobirimu ejo njagala chikutegeza gwe bino tobirimu so echo wesho wecha sobodo kubanga atinga chifo chikwa chi ngate shitambula onako rwa bado rwa jo nga omvuda ku club ya Arsenal ne club ya Manchester City mu Spain Mospanyo onakula bade rajo e club ya Real Madrid ya bade samane club ya Cadiz era club ya Real Madrid ya kubye Cadiz goals abade start kugerere twasobode kubanga tenga tubatula abamu samigo beta Jude Bellingham ngakola ebyafayo era Real Madrid byasobode kubanga tenge vaye wangulo mpira guno ne bajinangira nga champion wa La Liga wa season ya jukira kati sawa zino Real Madrid ene bikopo asatu mu mukaga ebya La Liga wali mu Spanish La Liga wali mu gwanga ya Spain sokati oluvanyuma lwa club ya Real Madrid ya klabi ya ya Barcelona yasobode kubanga atenge vaye kubibwa mpira jukira msaja abusaja wa Girona basobode kubanga atenge vaye mchaza ne bakuguza bade nyakwemu jukira first half ndaza zabade nyakubiri first half mpira basobode kubanga atenge vaye gugwa ego zabade zabade bili kwemu nga klabi ya Barcelona yeli kusobola kubanga atenge vaye leading mpira na second half babaye byajide ngoba usaje kwa klabi ya Real Madrid bokubide klabi ya bokubide usaje kwa klabi ya Girona esimu tino tuyamba akasaje okajeko second half yagenzo kugwera nga klabu ya Girona ikubye klabi ya Barcelona egugu zabade nya kubiri sokati klabi ya Barcelona ne basobola kubanga atenge vayo bajirangira nge chikopo esobola kubanga atenge chivayo chikola chinga atechi jirema klabi ya Real Madrid ne solo kubanga tenge vayo etwale chikopo abasambi ba klabu ya Real Madrid babade basanyufu era klabu ya Real Madrid ebade ne top scorer gubaita Jude Bellingham musajja muongereza Jude Bellingham musajja ono akanyakana sina musajja naye kana miaka 18 Jude Bellingham sokati wali mu gwanga lya Spain alikusobola kubanga tenge vayo akole byafayo ya wadde era agenza okubanga tenge vayo awangula chikopo kya gwanga lya Spain nga alina goals 18 yanga ye top scorer wali mugwanga wali ku club ya Real Madrid nga ye top scorer so aluna kulwa jo basobode kubanga atenge nabo bayo bawangule chikopo yeye avude nategeza ndi ayoza yoza omutendesi we goba ita Carlo Ancelotti okubanga atenge bayo abatendesi ekimala abaye avude yeye naba wakamala wa amala wali ku club ya Real Madrid era ne basobola kubanga atenge bayo bawangule chikopo so bwati wasobode kubanga atenge bayo ategeza nti yeye ayoza yoza omutendesi wali ku club ya Real Madrid okusobola kubanga atenge bayo bavude ne basobola kubanga atenge bavayo bakola chi ngate bawangula ekikopo wali mu gwanga lya Spain yo club ya Real Madrid nayo basobola kubanga atenge bavayo kwa chi ngate bajilangirira nga champions ba La Liga wali ku club ya wali mu gwanga lya ya Spain basobola kubanga atenge bavayo batambulira bulungi nyo ebyavudde Spain ebyo nazo njaga sobira osobola kubanga atenge bavayo bitegera nti club ya Real Madrid sawa zino kati ye champion kati munsi etano sawa zino ezamanyi kubulaya ekyo nkutegeza nti tukasawa nitwankalaba ako club ya Inter Milan mu gwanga lya Italy Spain tulinayo club ya Real Madrid France tulinayo club ya PSG nayo yasobola okubanga atenge vayo wangula ekikopo mu gwanga lya German twalalaba da club ya Bayer Leverkusen nayo yasobola okubanga atenge vayo twala ekikopo kati mu gwanga lya Bungereza tulina kugenda mpaka kukagua one size the bikambwe mu stege ya bulungi club ya Arsenal na club ya Manchester City kati abo betulina okubanga tenga tuba tukola kinga tetulinda sobola okubanga tenga tubalaba ani kenyinya atwala ekikopo ekya Premier League mu gwanga erya Bungereza wano
Ah, bobi tewe msaudo kubanga tenga bobi tambla mugwanga ya Spain, mugwanga ya Italia, mugwanga wano ya Bungereza, mungabi msaudo kubanga tenga bobi kwa chini, ngatebi tambla blue jeans. Njaga kubanga tenga bobi mkutengeza gwawe na yeyo, msaudo kubanga tenga bobi ugeda ku YouTube, ku TikTok, ku Facebook wana, msaudo kubanga tenga bobi searchinga ku Ad Media Africa. Monango, njaga kubanga tenga bobi tulaba blue jeans, subscribinge blue jeans, o likinge. O commentinge buli kimu sobola kubanga tenga kiba kikurashinga te kitambula bulungi ate lwaki ne date go ja kubereyo ate sobola kubanga tenga vayo ngate tuli ku sobola kubanga tenga tuba bakuita tukuongera ko bulungi sobola kubanga tenga vayo crash ngate okitambuza bulungi no eno bajita Ad Media Africa tukuongera ko bulungi no sobola kubanga tenga vayo crash ngate okiraba bulungi sobola kubanga tenga tuba tukutambuza bulungi naye nga nze ombampita omulangira menya belt sobola buli simu sikuje na kubanga tenga kiba kitambula bulungi ja kusobola kubanga tenga vayo tambuza bulungi ensonga naye nga sina bakubanga tenga vayo kulekulira njagala kubanga tenga vayo kuwako just obuulire obuli kutambula mugwa mukubula yao osobola kubanga tenga vayo bulaba bulungi njaga kubanga tenga vayo kuwako obuulire osobola kubanga tenga vayo bulaba bulungi kubanti akade ko kenyini kali kusobola kubanga tenga kambayo kakola chinga teka tutwala bulungi wano wali ebulaya njaga kubanga tenga vayo kuwako abamuli yaga kusobola kubanga tenga vayo katambula bulungi njaga kubanga tenga vayo tanika club ya Manchester United yao njaga kubanga tenga vayo kona woko osobola kubanga togera chichi chenye chiti kutambula jukira club ya Manchester United yegena kusambala na kulwacha ku Monday yes yegena kusambala na kulwa Monday yegena kusambala na club ya Crystal Palace sawa zigenda kubera 5 naye omutenesi wayo gobaita Erik ten Hag abasajja bayani baze nga bali kukakasanga we bagala okubanga tenga vayo bakola chi ngate bamuwa contract wali ku club ya Bayern Munich jukira mtensi wa club ya Bayern omusajja gwaita Thomas Tuchel yecha akakisizibwa nti ntagenda kubanga tenga vayo bakola chi ngate asigala ku club ya Bayern bagenda kubanga tenga vayo bamfumula ve ku club ya Bayern asobola kubanga tenga vayo alaga ke ewalala ya gwe gafa club ya Manchester jukira club ya Man U naye yavayo ne tebina bakisinaba kakasiwa bulungi wa ba Glazers family okubanga tenga bayo baba genda kubanga tenga bayo bata omutenesi wa club ya Man U kubaita Erik ten Hag asobola kubanga tenga bayo tambula naye gali mu nkubo ntino bayinza okumuta naye abasajja ba Bayern baba ze baba gamba tino bagenda kubanga tenga bayo bakola chinga teba mu twala asobola kubanga tenga bayo atendeka ompira wali club ya Bayern Munich jukira ne club ya Ajax nayo eri mu bizimu gwanga ya Dutch nayo evude ne gamba no we yagala okola chinga te evude ne tegeza nga we yagala okubanga tenga bayo muzayo mu gwanga ya Germany ya Dutch jukira ntino no mutendesi yava club ya Ajax okuja ku club ya Manchester United okutende complex so kati club ya Ajax ya vude na yetegeza nga nayo we yagala okubanga atenge bayo kula chinga te emuzayo asobola okubanga atenge bayo kula chinga te atendeke yo mpira awomvude wo ku club ya Barcelona ovule ne bategeza ntino omusajja go bayita Xavi jukira ntino yo mutenesi wa club ya Barcelona bavule ne bategeza nga wagende okubanga atenge bayo amala ko contract ye jukira mabeke na ye avali ne yechanga ne shanga na gategeza nga wagenda okubanga atenga bayo akola chi ngate alekulira club ya Barcelona ku nkomero ya season naye yavule na chuse ndoza na alota shirabika na alota nga yebase nategeza nga wagenda okubanga atenga bayo akola chi wagenda okubanga atenga bayo ngate amala ko season jukira contract ye egwako mu 2022 mu musanvu ya signinga mabili abili musamu so abule nategeza nga wagenda okubanga atenga bayo kwa chi ngate asigala club ya Barcelona asobola okubanga atenga bayo atendeka omupira buli kimu sobola okubanga atenga kiba kishima tambula bulungi ya club ya Barcelona bulungi nyo basobola okubanga atenga voice tegera bulungi nyo bananga kale kali kunde kakanso munzikirize kale munzikirize sobola okubanga atenga bayo mbale kulira wana inga mbategeza chiri ye chintu chimu choka nsobola okubanga atenga vayo genda ku social media sibanange osobola okubanga atenga vayo oteka Ad Media Africa o subscribe inge o likinge o commentinge o sharinge buli kimu sobola kubanga tenga kivayo kitambula bulungi sports updates olunaku olwaleero ssaawa 10:15 nze munzikirize nsobola kubanga tenga vayo mbateera wano mbadde menya bena tusingane oludako yes omulabi wa Ad Media Africa nkwanyiriza konyowe bali kubeera nga ateera okyatwe kumiddeko kyenkugamba kiri ekintu kimu kyokka nti sobola okugenda ku